Abasabi besala banange mwongere mwesala gye musinzira yonna tuli ku Ugandan Lifestyle bakola kubya anyway Rose Constructions kubya kuzimba kukuba plani za mayumba kulongosa wakawo buli kimu ekyekuusa ku building materials noonya bannaffe aba Rose Constructions bajja kuba ensonga ezo bazikwasaganyiza olabike nti munange owuno okubeera mu mbeera embi bibi munnange ffe ku Lifestyle tubeerawo nga bulijjo ne tukutuusaako waako oyo gweyetako kuba ng'omanya au tugeza kakati omukyala amanyikiddwa nga Evelyn Love oba gwemuyita Evelyn Lagu mumusabire nnyo alabika nti obulwadde buzzeemu Evelyn Lagu ono ntegeddeko nti yafunye obuzibu mu kussa n'aba nga takyassa ng'afeekera kumukumu era bwakyo n'ateekebwa mu ambulance kipayopayo wetwogerera ali Nakasero Hospital embeera ye si nnungi yadde n'akatono omuzungu kyagamba critically sick oba critically ill obadde waali mu mulwadde nnyo ng'awomanyi nti yagenda okuva mu ddwaliro sizoni eri nga still tetutegedde bulwadde ki buluma mwana muwala oyo obuli awo wabula twasemba okumanya nga Pulezidenti Yoweri Museveni ng'ayita mu bbala mu Balugahare yasobola okuba nga ayamba omukyala ono n'amutuusaako bye yamutuusaako n'asobola okubaako obujjanjabi bwafuna olwo yazimbagatanidde atyatyatyati ng'ajjudde amazzi mubiri naye kyali kigenda omutta bwali bwavu bwe bwali bugenda omutta kubanga baali tebalina ssente za ddwaliro Pulezidenti Navo n'akwata obukadde bwonna obwali bubanji buli 20 plus mumuyambi we mukwano gwe sina muyambi gwe mukwano gwe bala Balugahare omukulu ono asobola okubanga awona era abantu bwe yawona obulwadde n'atuwakasa nti Pulezidenti Museveni yegwa akkiririzaamu nti yasobola okubanga ataasa n'okusevinga obulamu bwe ng'omukyala Evelyn Lagu era abadde agenze emyezi egiwerako era ennaku ezo n'amanyi agakyusa n'afuuka Evelyn Love era n'afuuka n'ayimba ne ku limba lw'eddiini yawo neyebaza ne ku bantu bonna abamujjanjaba wabula after the period of time tugenda myezi mukaaga okuvali awona bambi embeera yembi azeemu okulwala ate azeeyo mu ddwaliro e Nakasero currently batugambye ali ku life supporting machines ali ku byuma biwanirira muwanirire okusobola okussa kitegeeza obulwadde nate buzzeemu okuba nga bumuluma omukyala ono Evelyn Lagu Evelyn Lagu ono abatamumanyi yemu ku bakyala atakyalinye active nnyo mu industry amanyi takyalina kirabika naye ng'ezimu ku gundi ezaamuleeta yali kuzanya firimu ne bannaffe aba Zubairi family firimu ezo baazanyanga bye byamututumula ekyavaamu n'ayimba ennyimba ezitaagenda nnyo wala nezibaako ezaakoma naye ng'aziyimba n'abeera ng'abeera nnyo mu mawulire n'emboozi ya tonera gweno yamuleeta nnyo kale n'abeera nga waali so talina nnyo impact y'amaanyi n'industry naye waali presence ye bugifiringa ti ministry mweri nti muyimbi waali tumumanyi nti muyimbi banywa mizannyo abantu nezo okule brandinga atatusa okukoma akomawo mpolampola ate kati obulwadde buuno bumuze ate bubudde mu mbeera embi kati tumanyi oba this time around sente zinaaba ezimujjanjaba oba bannaffe oba pulezidenti anaamukwatirako oba nga bulijjo balamu bweri enkola ye oba n'avaayo n'ayimirira ngaobe balamu yagamba ensonga z'abayimbi kaagira aziwummulamu kubanga buli gwe abadde nga yeekiika nga birina okudda backfire era ne bamulangira okulyeza amabuko oba ne bamuvuma okukulumpanya ssente kyonna kye bamulangira bibadde nga bijja bihapeninga nga bulijjo tetumanyi oba n'avaayo n'addamu nayamba ku mukyala ono naye ng'omukyala bambi ali bubi buli ayina essaala gye muweereze asobola okubawulizaako bawuliziganye omanye nti omukyala Evelyn Lagu ebintu ebimutambulira bulungi yadde n'akatonoze wasomadde.